Olunaku lw'eggulo lwabadde lwakukuza lunaku lwa bibira mu nsi yonna, era ekitongole ky'Uganda Biodiversity Fund kyategese ekyeggulo eky'okusonderako ensimbi ez'okudduukirira enteekateeka ez'okuzimba ekibira kya Kabaka mu buli ssaza. Ekyeggulo kino kyetabiddwako Omulangira David Kintu Wasajja, omumyuka w'okubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, abakungu okuva mu Narro ne Rotary Mission, Centenary Bank, Absa Bank n'abantu abalala bangi. Omumyuka w'okubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa alaze ebibi ebiri mu kusaanyaawo obutonde bw'ensi abantu bwe beenyigiddemu ennyo ensangi zino. Tulina okwongeramu amaanyi ate embeera etusomozanyo wano mu Buganda, kubanga buli omu aveeyo gy'avudde mu Uganda atukira mu Buganda, n'abava mu mawanga gatulinanye batukira mu Buganda, ate namu Uganda mutuzaala nnyo. Kaakati obungi bw'abantu butadde ekizibu ku mbeera y'obutonde bw'ensi mu Buganda, ku myalo tuteme ebibira tusimbe emmere, tuneme ebibira tusimbe ebyamaguzi. Oweekitiibwa Nsibirwa agamba nti Buganda era waliwo enteekateeka eziwerako Obwakabaka ze bwatandikako ezigendereddwamu okuzzaawo ebyo byonna ebyonooneddwa. Ng'Obwakabaka Ssaabasajja yasiima tulwanirire obutonde bw'ensi, era n'asiima tubeere enteekateeka y'okusimba ekibira kye. Enteekateeka eno etambula n'eragamu amaanyi. N'olw'ensonga eyo njagala nnyo okwebaza aba Biodiversity ne bannaffe mwenna. Obwakabaka enteekateeka eno bugikola nga tuyita mu nnono n'obuwanga bwaffe. Buli lwa mukaaga oba buli lwa ssande tubayo n'okwanjula omwana omulenzi alina okusimba omuti, n'omwana omuwala alina okusimba omuti, nga baleese endokwa n'abazadde kumpi endokwa 10 zisimbwa buli wiiki. Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo, minisita wa bulungi bwansi mu Bwakabaka, asabye Bannayuganda okwasizaako Obwakabaka mu nteekateeka eno ey'ekibira kya Kabaka Initiative. To join the Buganda Kingdom in this initiative of Ekibira kya Kabaka, we are going to implement, and I think our keynote address speaker gave us some good information which we are going to use to draw our roadmap with the biodiversity and see how we move forward. Ivan Amani Garuhanga akulira kitongole ky'Uganda Biodiversity Fund awanjagidde abantu baabeene okufaayo ennyo okujjumbira enteekateeka zino ze bawumyemu omutwe ez'okulwanirira obutonde bw'ensi. Byonoonebwa nnyo, tulina obbizaako ffenna, ate buli omu alina katono k'asobola okukola okutereeza embeera eno. So buli omu twagala yefuule ambasada ogende ng'obunyisa enjiri ey'okuzaawo ekibira kya Kabaka. Enteekateeka eno ey'ekibira kya Kabaka Initiative yakubunyisibwa mu masaza ga Buganda gonna 18. Stella Nandawula Sendagire ne Tony Kitenda, BBS Terefayina, Ageesigika.